Mwagezi wa polisi Mugwanga Freddy Enanga labuda batu seteza ugena mwoleso gwaba na makolele Lugogo habana nyigira mkole fujo tusobode oku yungula aba sirikale na aba polisi ne bambega awamu na aba kesi aba joo kubeirao tuilane timu za feze za aba kugu abava mu kitongole kya ICT bano agenda kubeera nga balondoola beetegereza buli nsonda yonna kubanga tugenda kwesa CCTV ze ziwerawo okwetegereza buli nsonda mu lukungana lw'ebyokwendere batuuzizza mu kibangizi kya bannamakolero e Lugogo mwoleso yugenda okuyindira enanga tanyiza ku nteekateeka z'ebyokwerinda nga bwe ziyimiridde ng'ebitongole bikuumaddembe twagala okugumya bannayuganda n'abategesi nti tulibete ftefu bulungi nnyo okulaba nga omwoleso ogw'omulundi guno gutambula bulungi Olukiiko ono Dr. John Baptist Wanyare okuva minisitule y'ebyobulamu asabye abagenda mwoleso okufaayo ku bulamu bwabwe nga bagoberera amateeka agenda okuteekebwawo yeddewo Kayemba nga yakulira olukiiko olufuzi olwa bannamakolero alambuludde ku muwendo gw'abagenda okwolesa wamu n'engeri omwoleso guno gye gugenda okumalako abantu ennaku y'omuggalo You are safe, you will be peaceful, and you leave this place safe and healthy. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.